Nation matwale gamkwana manyaze sofita ivi Miss KV onokoreka tunire wide relationships and racho mkwano gwendo olino mwagarawo gutu kechane gugwawo oba rachi pakesazino oli mulio cha ocha yogere bugambo gambo butono msajjo ni mwagala mchalo ni mwagala natukechisera nanchaba. Well, relationships don't end because someone touch akwagala. Omukwano tegugwa walokuwa muntu abera takwagala wabula omukwano gugwa walokubanga abata cha kulina mu interest abata cha kuina mu kirubirirwa. Love is a motivation, is a motivating factor. Omukwano obukwano kye kintu ekiba kizamu omuntu amanyo kwagala naye nga first of all aino kubanga aine kirubirirwa lwaki akola ki kwagala. Tali muntu asobola kuchawa muntu olw'okuba muko yetacha mwagala. That's why obera wongo ina ex wera mu bigambo okwogera gamba I loved that guy, I loved that boy over that man and I still love him or her. Lwaki togamba nti nti oba interest yange yakuvaawo. That's why you see other people train mumamu relationship naye na kufunirako omuntu omulala kubanga tacha kuinamo interest tocha musanyusa. Love is supposed to be full of harmony ino kubanga jude musanyu oyinza kubanga byokola omunyiza ngabo yatunula tunula muna ibu wabela nawe alabanga toina jo mutwala zezimu ku interest zenjogerako. That's why we see women aleka wo mwami agwa yagala wo mwami amwagala nafumbirwa omusajjo mulalo rwebirubirirwa byebyenjawulo. Osobola okuleka wo omuntu ngaakwagala naye ngaowulira buliwobeera naye nti mwagalwawo naye nga olyakubiriko question mark era nodde yunogaba nange tono yo nali mwagala tebe onali mwagala. Let's get a clear example. Tuyina abazadde omuzadde yenna ayagala abaana be naye oli abazadde nga bya celebrating their birthday eza birthday z'abaana be tabirina mu interest naye ngaakola ki akwagala. Kati omuntu bine interest jabera mu joli jabera na yo joli kaste gwawo. That's why you love abantu nga batu chawa. Love is never an love is never everything in a relationship. Okwango njagala nze tebi si church it is not everything. That's why nkugambia omuntu aleka omuntu gwayagala nagenda wo omuntu amusanyusa. Many looking for stability. Last week na kunyo nina kustability. Omchala so kuzimbo msaji. Omchala so ulo kuwomu nechitibwa. And the vice versa. Because it can also happen to men. Men are looking for qualities. Are looking at muntu wena anu nyo muntu so kumupreninga. Na mufulo muntu wali kwe yaloto kubera. Omuntu so kuleta o compatibility. Mumbula mubwe. Aso leta o harmony sanyu. Love is a reward that stems from interest. Kubanga ngatona ba kunjagala gwo msajja leo ngatona ba kuagala tebi oyina kufuna interest. That's why men when they're approaching women they say tebi I have interest in you abamune tugamba they just want to use us njagala bene gunda live example abalumu abantu nga they're not sexually in love nga tebe yagala dala bana bakola kibaita friends of benefit nabo batuke kisera they part ways nga teba chera bawo because interest yebere weddewo. So for na generation since afezo neza gwa it's not those people they didn't love us but they lost the interest in we people. A very good afternoon, my name is Sophie Tabi Miss Kaivi. Kali tuwe yanzi ya jumama. Yes. Turn it on. Turn it up. Ama sopi mulavu. Love is not a bed of roses. I love you.